Omkuru Fred Nyanzi gomira chairman Nyanzi alabikata napoa akyagenda maso nokubanga ayongera okuluma amanyo nokusimba ekkuri alabika anti parliament ajagala bubi nnyo parliament ajagala ayagala kujingira Fred Nyanzi ono ayeyongedde mu koti enkuru ayongera kuwala banyo omkuru Muhammad Nsereko amugamba Nsereko wanziba njagala ki ntebe yange okusinza ku byokulonda biraga nti Muhammad Nsereko yawangula n'obululu 1.9 1998 ate Ssentamu Fred Nyanzi n'afuna 1.75 obululu 10.23 y'enjawulo eriwawo omukulu agamba nti omukulu ono yakyankalanya okulonda n'agulirira abalonzi n'abakulira ebyokulonda era asaba kkooti enkulu esobole okubanga eri esazaamu obuwanguzi bwe badde mbalonde oba kkooti erangirire ye nga Fred Nyanzi ng'omuwanguzi. Guno nno si gwe gusoose okuwaaba. Yawaaba dda wali mu kkooti awaasookerwa ne bamugamba nti talina bujulizi bumala kusobola kubanga awangula musango guno. Era bw'atyo ne bakugoba. Bwe bakugoba, Nsereko n'agamba nti ajja muvunaana n'eza okumulira azaagala. Then omulundi guno omusajja tapoye agamba nti akomyewo ayagala buwanguzi bwe yawangula mu Kampala agamba nti omusajja yamubba akalulu. Awe buli bwe tuli so bye ebyo nno munnange njagala okubajjukizaako nti famiry ya Bobi Wine bonna baba wangula mu bifo gye bali bavuganya bonna okuviira ddala ku Bobi Wine yennyini kuwa president amatongole gagamba baamuwangula Fred Nyanzi Kampala Central baamuwangula omwana omuwala Betty Nantamu eri Mugomba East Kinyamatama bayi yamuwangula siba Gomba East oba West emu ku zo yamuwangula then noono omulenzi Kira era muganda we ne baamuwangula edi yawe so bano bonabona akalulu kabameka buli omu naye ng'entebe ababiri kubo baagezaako okubanga baloopa Bobi yaloopa omusango n'aguzi drawinga ono Nyanzi naye n'aloopa ye ne bamumeggerayo ne bamugoba mu kkooti ate kati azzeeyo katubalinde gye binaggwera nze Wasso Emmanuel eni mwegasinda nakubaga nze Wasso Emmanuel. Kirabika kino kye kimu ku bintu ebyongera okusajjula embeera n'obutakkaanya wakati wa Muhammad Nsereko ne Bobi Wine kubanga bonna bagamba bagala bakyuse gavumenti omuwe independent naye Muhammad Nsereko si musanyufu olwa bino mukulu wa Bobi Wine byali mu kkola okubanga amuwabira mu kkooti ebitatikirikika n'ebiringa ebyo kati kirabika bimu ku nsonga lwaki Muhammad Nsereko bafuna omukisa okukolokota Bobi Wine amukolokota Bobi nnyo nze Wasso Emmanuel.